kusawa satu zenyini omubiri gwa muna maulire Joseph Tamale Mirondi gujidwa makaga Uganda Funeral Services Bukoto jegubade gukumi wakutwalibwa ku eklezia ya St. Javira jebategekedde miso okumusabira. Kungudo jaguisi duwa wedabanto, bali kumabali ngaba mweto oloze zengu deziwira okutuka ku eklezia. Eno gwanirizi duwa bwana mukolo, Father Francis Semodo, oluvanyuma neguingizibwa munda nga eklezia, ekubye ko bugule. Father Semodo ngayambibwa kabaweereza abalala akulembeddemu ekitambiro era nga misa eno yeetabiddwa kabakungu ab'enjawulo nga gavumenti ekiikiriddwa minisita wa Kampala Hajat Minsa Kabanda Kalisoliso Bet Olive na Misango Kamya eyali omumyuka wa President Edward Chwanuka Sekandi baserebu n'abooluganda. Mu bubaka bwe Father Semodo asaasidde ab'enju ya Mirundi olw'okuviibwako omuntu abadde ow'enkizo nga basabye okunywerera ku ekleziya. Era mbasabira tumusagasagalanga kereziya muli we watuufu. Asabye abakungu bazobutatwalibwa byansi nga beewala ebikolwa ebitali bya bwakatonda basobole okutuuka eri omukama. Twewala ebikolwa ebityoboola ekitiibwa ky'omuntu nga obubbi, okulimba, obwenzi n'ebikolwa ebibi ebirala. Naffe olumu tutuuke mu ggulu gye tusabira Kamala n'atuukeyo. Oluvannyuma abakungu basi baganse ebimuli ku ssanduuko. John Sali mukulu w'omugenzi era nga ye yasikira kitaabwe ategeeza nti okufa kwa Tamale Mirundi libudde ne mu famire era nti kati basigadde babiri bokka ky'agambye nti kibakubye enkyukwe. Kitalo nnyo, kitalo ddala, tufiiriddwa Tamale Mirundi, libudde ne nnyo mu famire. Amwogeddeko ng'abadde omuntu ow'enjawulo era ayagala ennyo famire ye nga yeebazizza abantu ababayambyeko mu kumujjanjaba okuli President Museveni n'abasawo. Okwebaza abasawo ab'ekisubi, President Museveni akoze nnyo okulaba ng'ataasa obulamu bwa Tamale. Ategeezezza nti Mirundi w'afiiridde abadde ayaayaana okuddamu okukolera pulezidenti olw'okwagala kwa mulaze nga n'omwenge abadde alayidde okuguvaako. Nanga nti mukulu wange mbadde nnyombesa nnyo pulezidenti Museveni. Yagaana okunnyamba, yansuula ku jjirikiti, naye ate ku ssaawa evannyuma ate akomyewo n'annyamba. N'olwekyo ndi mwetegefu okukola omulimu gwonna pulezidenti gw'anampa. Bulijjo ngamba ndekerawo omwenge na bwongo mazzi. Kyokka ono asabye buli omu omugenzi gwe yasobya okumusonyiwa ku lwa famire era nti wakusisinkana n'abakungu okuva mu Bwakabaka abeetondere. Naye nze ndi mwetegefu okusisinkana Katikkiro mu layini eyo ya The Dead Stay Dumb. Siini njogere naye ku lwa famire n'abo bonna abalala abawulira nti abadde abayisiza bubi tusobole okumalawo ebintu ebyo ate munnaffe awummule mirembe. Ayogedde ku nsonga lwaki omugenzi aleeteddwa mu ekleziya y'okusabirwa n'asamba gye biyitiŋŋana nti abadde yalayira obutatwalayo mulambo gwe. Kakati ne bakuliriza ekyo temuntwalanga mu kereziya naye yakimalayo atya? Temuntwalanga mu kereziya Father Kibi okumpita akalambo. Sebasomye wano si Father Kibi, bwana mukulu gw'osomye. N'olwekyo teyagaana kumutwala mu kereziya. Ekyo njagala okukiggyawo. Bw'oba nnamwandu wakati mu kunyolwa nga kuliko n'alemereddwa okwogera beebazizza abantu bonna ababadduukiridde okuva mawulire gano lwe gaasaasaanye. Naye buli omu alina endowooza ye, eyo endowooza ye yange eya DP n'abalala, bwentyo bwe ndowooza Truth and Justice. Naye njagala okwebaza Omukama olw'ekirabo kya Mwami Tamale
yali yatuwa nga famire. Bamulekwa okuli John Tamale Mirundi boogedde ku kitaabwe ng'abadde omukakamo era ajjudde okwagala wadde nga siwe gubadde bw'abeera eri abantu. Muzeeyi we yali yangamba nti we bw'anaabanga awonye ajja kudda mu chaaki ekitasobose. Taata saakututerefuka kuba wali osomerayo nakuleese ebunnamwaya parishi yaffe gy'obadde otera tuwa ssente. Nibaza nnyo omuntu ow'enjawulo kwe tuleseeyo General Sare Musabe abadde wankizo nnyo mu bulamu bwa taata. Bagamba omugenzi nga tannafa abadde ayaayaana okusinkana pulezidenti ng'awonye ekitasobose. Nagamba njagala kusinkana bwe nnaaba mponye njagenda ewa pulezidenti era taata akyogeddeko nti yakkiriza addemu akole. Basabye pulezidenti akkiriza basisinkane basobole okumwebaza mu butongole. Bekul ministers abali wano okutuyamba okusinkana pulezidenti tubeeko kye tumugamba nga famire n'omusiima. Abasinga bano abasinga basomera ku State House scholarships. Kaliso Liso Beth Olive na Misango Kamya asaasidde ab'oluganda n'eggwanga lyonna olw'okuviibwako omuntu gw'agambye nti alese omukululo olw'ebyo by'abadde akola eby'enjawulo. Impact gy'akoze egatta bangi ab'emyaka egimusinga obukulu abagenze n'abakyaliwo. Mirundi abadde content creator era ku magezi ge amangi ennyo nasobola okutaapingako nnyo okulaba nti tutereeza omupiira ogwali gugenze wansi ennyo. Tamale Mirundi ayinza okwebakaawo naye Tamale Mirundi waali. Muyinza omutwala e Masaka naye mbasuubiza nti Mirundi ajja kusigalawo. Mu bubaka bwa gavumenti obusomeddwa Minisita Minsa Kabanda ategeezezza nga woofiisi ya pulezidenti bwe yeddiza enteekateeka z'okuziika. Even if Mr. Mirundi decided for his personal reasons not to enter office, therefore on the basis of this appointment the president's office alongside State House have committed to cover the costs for this burial with his position. Oluvannyuma omubiri gwe gufulumiziddwa wakati mu biwoobe ne guteekebwa ebweru ku wankaaki abantu gye bamukubiddeko eriiso evannyuma nga bamaliriza bagutadde mu mmotoka za Uganda Funeral Services ne gutwalibwa mu maka ge Zana gye bakumidde olumbe. Disan Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.